Embera kukoti wano ewoze saba liyake na wakenu ze kololo edanga koti eno yemu yakolanga International Crimes Division Court orale edo minister omubezo w'ensonga ze kalamoja Agnes Nandutu waleteddwa ate okusobola okusobola okuwulira okusaba kwe okw'okweyimirirwa kinajjukirwa nti emabegako sabiti nga bbiri Nandutu yeyanjula eri ekitebe ky'abambega ku poliisi ekibuli n'asobola okuba nga ate akwatibwa oluvannyuma n'aleetebwa mu kkooti era n'asomera omusango gw'okusangibwa n'ebyo ebiteeberezebwa okubeera ebintu bya gavumenti oba ebintu ebiteeberezebwa okuba nga byabulankanyizibwa gano ge gali amabaati agaali galina okugenda mu bitundu bya Kkalamojja olwo abantu beeyo ate nabo basobola okuba nga baganyulwamu mu nteekateeka eno gavumenti gye yali eyisizza eyennongosereza era kinajjukirwa nti si yeyekka azze nga akwatibwa n'okuleetebwa mu kkooti eno yemu wabula ne mukama we Marigold Kitutu yaleetebwa mu kifo ky'ekimu newankubadde ng'ono wetwogere essaawa zino ali bwero yateebwa dda yaweebwa akakalu ka kkooti era awoza ava bwero n'olunaku lw'eggulo kkooti yemu yasobodde okuba nga ate yeweebwa akakalu omuyambi wa minisita Marigold Kitutu yamuwadde akakalu nasobola okuba nga ate agenda kuba nga awoza ng'ava waka kakati olwaleero munnamateeka Nanda Charles ngo ne munnamateeka wa Agnes Nandutu asobodde okuleeta abajulizi asobodde okuleeta abamuyimirira basatu nga kuno kwe kuliko ne eyali Secretary General nga kuno kwe kuli ne Nanda Ramafabi okuba nga ate basobola okuba nga bamuyimirira wabula wabaddewo okusika omuguwa wakati wa Nanda Charles ne nga bayita mu ngeri y'amateeka etali ene yaffe eyeri mu bitundu byaffe banaffe gye basikasikanira ebitogi ne badde okusika omuguwa mu ngeri y'abalooya nga ono awakanya obujulizi bwono awakanya bono baleese okumweyimirira era akuliddemu oludda oluwaabi Jonathan Mwaganya avuddeyo n'ategeeza kkooti nti abajulizi Nanda baleese nti abajulizi Charles baleese tebasobola kubeera nga bo nga bo bamala okuba nga beeyimirira Nandutu wabula amuzzeemu n'amutegeeza nti amateeka tegalambika ku bajulizi bameka be nina kuleeta wabula amateeka galambika nti omujulizi gwendeese alina ensimbi ezisobola okuba nga zijja mu musango oba ng'osologerageranya omusango gw'abazizza kuba omusango gw'ebyensimbi kitegeeza nti omujulizi gw'oleese alina okubeera nga azitowa okwenkana ensimbi ezinza okuba nga zibalirirwa mu musango guno omuwaabi wa gavumenti Jonathan Mwaganya awadde kyewandiise rough estimate n'agamba nti okugerageranya okusinziira ku musango guno guyinza oba gubalirirwamu obukadde nga 15 era wano munnamateeka wamuddiddemu n'amugamba nti aa we ziba nga ziringa 15 ono gwendeese bank statement yeraga nti awazitowa ensimbi eziri eyo mu kawumbi kitegeeza nti n'oba ogyeko bali ababiri bo badde owakanya ono omu yekayeka asobola okuba nga ate yeeyimirira kati nekiddiridde lwe ludda oluwaabi okusaba nti luwebwemu obudde basobole okuba nga baddamu ate okuba nga balaba ku bye bakanyaako naddala ku bajulizi bano wabula omulamuzi akisaze mu ngeri ya mangu mangu n'agamba nti tewaliwo obudde olw'ensonga nti ennaku z'omwezi ez'okuwulira omusango guno zaatekebwawo dda ekirindirirwa kwe kumanya nti ddi na kkooti kiwa bagenda okuba nga batuula okulaba nga omusango guno gutandika okukwajja munnamateeka w'omubaka agezezaako okutegeeza kkooti nti omubaka mulwadde kubanga kinajjukirwa nti Nandutu era mubaka ategeeza nti Nandutu mulwadde era yeetaaga ebintu eby'enjawulo naye nga mu kkomera gyali tebiriiyo era bagezezaako okukaayanako banaabo oludda oluwaabi abazzeemu n'abagamba nti eyakola medical report gye bawakanya mu kkooti olwaleero omusirikale wa poliisi era nga state ya musasula n'abagamba okujjako nga namwe muwakanya ebyammwe nga muwakanya lipoota eyo naye yagikola musirikale wammwe ate teyagikola mu kusaba kwaffe wabula yagikola olunaku lwebaakwata Nandutu asobole okuba nga akakasa nti omuntu gwe bakutte ali mu mbeera nnungi oba alina obulwadde bwonna oba obuzibu asobole okuba nga ate ajjanjabwa kakati nno lipoota ndoza tewali kyakukola era osanga enekkirizibwa era omulamuzi ataddewo olunaku olw'enkyanga ennaku z'omwezi ennya ku ssaawa 5 okusala eggoye oba Nandutu anaawe bwakakalu akkirizibwe okuba nga awoza nga ava waka oba anaddayo mu kkomera e Luzira olwawoze ng'ava munda naye embeera bwetyo weeri era nkukakasa nga Nandutu emmotoka eri webanga si yeeyo kubanga yayokayoka egenda okubanga etwala abasibe emmotoka ya prison zeeyo gy'olaba nkakasanga Nandutu agenda kubanga ate atwalibwa asobole okubanga azibaayo Luzira olwo ennaku olw'enkya akomezebwewo mu kkooti basobole okubanga ate balaba okusala ekinaavaayo oba afuna bail
oba nedda. Nze Sulaiman Sebugwao mbadde ne Davis Muhumuza okutusaka ebifaananyi, kankulekere motoka eyo kyokka ate kankulekere Sandra Nabagala kwongereyo n'amawulire gy'otobadde. Tujaba tweyongera okuwa ebifudde ku Nandutu mawulire gaffe agaddako omuli Gambuuze ku ssaawa emu n'Ageesigika ku ssaawa nnya. Akume atakumira mpeera Ssaabasajja Kabaka awangale. Kale webale nyo Sulaimani Sebugwao ne Davis Muhumuza gwokoze nayo kututusaka ebigenda maaso ku kkooti nga bwakugambye nti ebisingawo tujja kubanga ate tubikuwa mawulire gaffe agaddako ku ssaawa emu yakawungeezi ne ku ssaawa nnya ez'ekiro kkumi ku BBS Terefayina. Ng'ebyo bikyali bityo olunaku lw'eggulo eggwanga lyaguddemu enkikwe oluvannyuma lwa minisita omubeezi ow'abakozi Kano Charles Okello Engola okubibwa amasasi abadde omukuumi we era ng'ono yakubiddwa amasasi mu maka ge ekyanja. Yamukubye amagidwa nga Private Wilson Sabiti wabula oluvannyuma naye yejje.